Atamatu okwekengera obutujju mu ggwanga erya Uganda kyaddaaki security yonna abawanvu n'abampi ate mwetu bonna bavuddeyo n'abaali e Somalia tutegeezeddwako nti nabo baabalagidde baveeyo mu ggwanga eryo olwo bajje bateeke obukuumi wano mu ggwanga erya Uganda tujjukira nti olunaku ntono nnyo emabega eggwanga erya Bungereza lyavuddeyo ne liwa security alert gamba nti ekibuga Kampala oba eggwanga lya Uganda essaawa yonna bagenda kubanga bali bwatula zibbomu ziri zinnamuzisa era ne ligamba nti aba security mubeere ku bulindaala essaawa yonna abatujju bagenda kuba babakuba ate kino kyaleetedde amawanga ag'enjawulo okuvaayo ne gatandika okugaana abatuuze baago okweyo okwolekera eggwanga erya Uganda era nga muno mwabaddemu n'eggwanga erya Amerika bawonize ne bagamba nti abatuuze baffe omuntu yenna yeetantala ogenda mu ggwanga erya Uganda asooke alindemu kuba ekibambulira ekiri saidi zeeyo ate mwetu oyinza okifuwa ng'ate okizza munda bw'oyolekera eggwanga eryo security nayo bagambye musaaga abatujju ffe katutandike okweteekateeka tulinde yonna gye munaafubutuka olwo tufaafaagane nammwe PROJOURN Media.